نعم سبوح قدوس رب الملائكة والروح ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم سملالة يمغاندا ومو شيك حسن داري ساچا ورواليرو نانتان سنوكتين رزا الله تبارك تعالى مصابة الله أسيب ينجل نيمين ببديك مدوى أمبك محمد صلى الله عليه وسلم مونسيو نا تلينا أمديني إنكم نيا موبي بيدي أمديني إنكم نيا موبي بيدي وكسيزيا كتونغو لتماني دوانغا بي ريسارتش سنتر إجسان Washington mu America chinono nga chikure mbero musaja manyidwa nga professor Brian J. Grimm yabira nga gamat NC einama dini enkumi nya mu bibiri ate chitongole echegatibwako UN United Nations na ye gamba twina madini enkumi nya mu bibiri nga yakola research munsi 1095 songa ate NP research center akola research munsi bibiri mu 8 chikugamba tuti anti otunuira CIA yo egamba twina amadini 10 mu bibiri mu 7 ate otunulira ekitongole kimanyiddwa nga Guinness Book of World Records kigamba tulina madini 13 mu 7 mu 5 mu 8 leero ngenda kugamba ntya nti mu dini ezo zonna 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 ziri mu nsi ziteekulwamu emiteeko ena omuteeko ogusookera ddala ze dini ezimanyikiddwa nga the Unitarians religion edini ezikkiriza mu Katonda ziri godly ezimanyiddwa ezimanyi nti Katonda jali na ddala Uganda wano tumanyi nti Uganda is a God fearing nation yensonga lwaki moto ya fega mat for God and my country ate mulimba ra forwe gwanga to government o Uganda may God uphold thee botunulira nsi za East Africa nazo zatulazende zirimu obwa Katonda nga zakoze anthem emanyidwa nga the East African anthem egirizwa masomero ngerimu ekigambo ewe Mungu twaomba otulinde nga bagamba nti Katonda tukusaba oberengo otulera ekyo nno kiraga ntutya Katonda omuteko gwokubiri gwe gwabantu abakiriza mu sitani. Abonno bakiriza mu sitani. Sitani na gamanti beba istani ye ibilisi alayhi laana ye shaitani gwe goita satani mu luzungu. Na bakito sitani oyo abantu bamukiririzamu mu ngeri ezenjawulo omuganda ajiite empewo, lubale, emandwa, ebitega, amayembe ate omuzungu nagaita evil spirits oba demons ate omwarabu nabiranga gaita majini oba al ibilisi oba ashaitani mwana watu je bali abakiririza mu bitonde ebyo aha munsi yonna tulina abasinza ab'ebyobuwangwa ono mu Uganda ndoza bakulemberwa Mama Fina Sylvia na Mutebi mpozi nono Jumba mubawa wa nyono ya Rabbi wakula namana yabegatako niche nkugambye nti bakiririza mu sitani bote bakiririza mu Katonda munsi yonna bakyasinza okumenya hit abanene babingwa abasinza sitani omunene bamanyiddwa nga the Illuminati movement nagamba Illuminati movement kyekibiina kyatandikwa amasajja amanyiddwa nga Johan Adam wish out mu mwaka Munsavu musema nyidwa nga Bavaria tujja kudda mu kitundu bakita Bavaria musema nyidwa nga Hungary ogwo musomo mulambo gwa Illuminati ndijja ne nkulaga obonero wabwe ne baani be basinza ne kugamba nti either bamanyiddwa nga the Secret Society bamanyiddwa nga New World Order bamanyiddwa nga Illuminati Movement abamanyiddwa nga the Bohemian Groove byonna ndi kunyonyola bivaawa then omuteeko gwokusatu gwe gw'abantu abatalina kye bakkiririzaamu nga bo bakkiriza mbitonde Katonda biya Katonda ntegeza abasinze nyanja ntegeza abasinze ensozi ebududa jebali ntegeza abasinze emiti ntegeza abasinza ente baganda bafa abayindi abanyanyi basinza ente ntegeza abasinze emisota empologoma ne bantu bannabwe wono mu Uganda tuline yeyita Katonda bali bamuyita destewo bisaka owobusobozi ononno nga yafa mu COVID omwaka mbasera bidde 2012 au mugumu we yafiride nasikirwa mutabaniwe anti embwe zalambwa nechizalo mubiri kiba mubiri mbuna ye none ya musikide ni ye itakatonda abono musiji ebali kane tubira no muteko gukuna gukwa wadawa tena cheba kiririzamu bote bakiriza mkatonda tebaina na dini bekiririzamu bokaboka sofa tuina abali mu international scene bama nyidu anga de scientology boba na science hii buba gamba this is the world elacho mbala mwasinga naba na science nge vye dinti babili hiko bagamba religion is just dogma because God does not exist and in fact God cannot be chemically physically and experimentally discovered ni wagate
ne katonda tali nayo baga mebyaka na tebiri iyo tuna wetudade atheists bebakiriza mushiriki tuina wetuita de happy science dini atandikwa msajja manyidwa nga roho okawa mu mwaka gwa 1556 mchino chimanyidwa nga tocho munsi emanyidwa nga Japan musajja mu Japan baba itaba happy science baba kola bibanyumira tebagala naku tebagala bikabya muntu era baga makatonda mubi wano mu Africa tuina edini ya basajja abamanyidwa nga the Rastafarel yatandikwa msajja manyidwa nga Rastafarel kumurembe gwa Emperor Haile Selassie mu Ethiopia omusajja oyo Rastafarel ye yavamu edini emanyidwa nga ya Rastafari ya na kugamba Rastafarel yerinya lye nga olya nti Rastafarel ne muvamu Rastafari ya abasajja bula babu aba iconi baba bakyasinza amanyidoza baina Bobu Male baina Lake Dube na yenga beti okulya kyabwe widi era nakabonero kabwe kanjaga dene chokusa tusalamu yabwe kwebongako one love nebegombako den nakagambo peace fetu tugenda kubera mwabo abataina dini abasinza stan katudde ku dini eyo busilamu lero mudakike ezisembera yo dala zino nga mpunzika wiki dako Allah wana watu adobula mno busobozi inshallah taala tugenda tandiko kwetegereza edini busilamu eno chechi inshallah taala ngenda kunyonyola dini busilamu ni mpunzika ngamba ntia mu madini enkumi nya mu bibiri edini katonda jali ayogedde konti jamanyi era jyalagira abantu sindala yedini busilamu wesime gwo musilamu atana silamuka kirowoze ko silamuke Sheikh Hassan Dalisacha salamu alaikum.